egwanga erya Uganda dene. Mulimu abantu bangi abagamba nti ensimbi bazirina ddala nga boogera njogere. Abandi bagabangabe. Ne wabawo abo abagamba nti bazirina nga teboogeza bigambo. Wabula nga boogeza bikolwa. Olwaleero twagala otunuulira omugagga Hamis Kigundu amanyiddwa ennyo nga Ham. Y'omu ku bagagga ffugge abali mu ggwanga erya Uganda. Ebyobugagga bye biwuniikiriza ku myaka emito gy'alina 36. Essira okusinga ligenda kusibwa ku makage agadde ku nyanja Nalubaale. Gw'ogenda okutunuulira obuniikirire weebuze nti ku myaka 36 yagazimba atya, ga ssente mmeka, sooka otunuulire ebigalimu ogenda kukkiriza. Gana Maka goraba gatudde kuyika 5 ezettaka. Tukimanyi bulungi nti buli yeka yenkanankana ekisaawe ky'omupiira kiramba. Byebisaawe 5 okutudde Amaka aga Hamis Kigundu. Okugaddiza ininga yali kampuni y'Abamerika eyagakolako. Wabula ogatuukako n'owuniikirira. Gabunyisiddwa zi kamera. Yagassaako ewagwa ennyonyi. Gali mu theater walabira filimu ku lutimbe gagadde. Amaka gano ngaggo ga bisenge 25 naye nga master bedroom etudde ku futi 27 ku futi 61 kisenge busenge. Motoka zaalina nga Hamis Kigundu ziwuniikiriza. Buli motoka gy'avuga avuga ya bei ateze ziriko. Buli motoka ejja ekolwa nga yiye yagisookeramu erebera mannyage. Atumya ntumye okuva mu kampuni gye bazikolera. Omwaka ogubeerako ye motoka gy'avuga. Tuli mu 2022 emotoka avuga za mwaka 2022. Thank you.
gana amaka otunulira oluggya n'owuniikirira. Galiko swimming pool obwaguga wansi okujawula ku ndala zonna yawandiikibwamu erinnya lye nti Ham. Ekola buli kyayagala omuli okumuwa amazzi agabuguma n'okumuwa aganyogoga erimu sound eyakamatala obudde obw'ekiro asobola okuwuga nga bw'awuliriza ennyimba mu swimming pool eno eri mu makage era y'emu ku swimming pool ezisinga obunene mu ggwanga erya Uganda. Nagament omusajja nga ye alina emyaka 36. Oyinza okwebuuza nti amaka gano ga ssente mmeka? Ensimbi entuufu ziyinza obutoogerwa wabula bamanyi ebyomunda era nga gatwalibwa nga amaka ag'obwannannyini agasinga okuba amalungi ku ssemazinga Afrika ag'obwannannyini gabalirwamu ensimbi obukadde bwa dola eza Amerika 5. Muza Uganda gana amaka gabalirirwamu obuwumbi njogera ku billions 18 n'obukadde 6.3. Ago, ge maka aga Hamis Kigundu.